Mbagamba nti mukulikeyo nnyo mukuumulamu. Era katweyungako tuli mu programu ekitiibwa kya Buganda era nga tukyali kiteredde nga tuli ne Brother Faza Anatoli akyatubuulira ku byafaayo n'ebirungi ebiri mu kukozesa eddagala ly'ekinnansi. Katweyongereyo nga tusinziira wenyininyini we twakomye. Edda twalyanga ebintu emirondo amapeera obusukusuku na buli kintu entuntunu byapeera mwana olyaki ne tuddira kadoma ne tumufumitamu ne tunywa n'ebirala ebifaana bwe biti. Mazima ddala twetwamanyanga tulya ddagala naye kaakati weefaananyirize nga mu kibuga omuntu ne bamuwa ekitumbuwa kimusimakimba kiyita baani ekindaazi n'ekikopo ky'ebijanjaalo omwana n'atandika okulaba kwegamba kaakati abantu bakula nga temuli kiriisa eddagala ku kikomando teririimu teririimu onoosanga abamaze okukola afunye emiyembe emirungi n'emicungwa atunda bitunde bifenesa atunda bitunde abaana ne batali ekyo kakati olumbe bwe lujja okuyita mu bantu lumenya mu jjenje kalo awo nno kyekyo tweyanza nnyo Blast omaze bbanga kingo oli mu ddagala lino kakati emyaka 25 gisusi nga bwe nkubuulidde bwe nasooka okugaba eddagala eryo ng'abantu bagenda bawona bagenda bazuuka bazuuka bawona bawonawona ne nsanyuka bwe twatuuka e Masaka mu sinodi ey'okutaano ne bagamba nti ekitwala abantu bano mu masabu okusamira kyo kiki ntyandi bagenda kunoonayo obulamu naddagala tuyinza tutya okubayamba ne bakizuula nti nze eddagala ndyagala n'ebyobuwangwa nabyo mbyagala nnyo sinode ey'emasaka ey'okutaano kwe kunsaba ntandike era kwe kuzimba eddwaliro lino ne ntandika nga baagala tukolere wamu n'eriri eryebiikira ery'ekizungu kubanga ekituufu okwagala n'obutayagala waliwo endwadde ezitayinza kuwona ddagala zungu nga weeziri endwadde ŋŋanda ne bwe zibeera enzungu kaakati njagala nkumenyereko ezimu asima tayinza kuwona ddagala zungu ate alaje nti omubiri guno gulina entondo tekisobola kuwona ddagala zungu sinus oba kyetuyita ekibobe tekisobola kuwona ddagala zungu alusaazi teziwona ddagala zungu ate n'ogattako n'ogattako puleesa owulidde ne sukaali tebiwona ddagala ki zungu ate n'oteekako ne sikoseri teziwona ddagala zungu n'eddalu bw'obitandika eddagala eryo it is for life naye nze nga bwe nkubuulidde ebintu ebyo tebinnaba kunnema era omuntu bw'abanganga asima ayagala kumuzita jangu ne muwonya okwo nno kwengatta n'abaagala okulekayo ebitamiiza tinaye abanywa ne bagangayira nga bagamba bo tebasobola kuva ku mwenge ati tasobola kugulekayo naye nze tegunnema muwa naanya omulundi ogwo gumu n'atayagala nakusemberera yagunywedde twogera ku ddagala faaza eddagala lino lya mirandira lya bikoola lyaki tunnyonnyole n'abakola ku bukedde ttivi eddagala liva ku muti gwonna waliwo eddagala eriva mu mirandira ate eddagala waliwo eddagala eriva ku bibajjo by'emiti ate ne wabaawo eddagala eriyebikoola nga olivudde ng'omuti gwe gumu oba n'ogenda ng'okyusa nga bikoola kaakati nno ekizibu nga kino bwe kubeera ebibajjo bino ebibajjulwa ate bitera okukola akabi kuba abangi babazza emiti ate ne gikala bukazi naye ate nga n'emirandira nagyo gikola ki nagyo gikola ebyo byonna byonna n'ebikoola biri byonna byonna ddagala kaakati n'eddagala lino nga bw'oliraba mu kusooka olubereberye omuntu yagendanga n'anoga eddagala n'ayengera munne nga n'agenda n'anywa ekyavaamu ng'omuntu bamaze okumuyiga nti ayina eddagala lingi nnyo
ngareta sobola nakugenda kulino gaburi unaku nebatandika okulikaza nebaliteeka mu nsawo kwe kwabu ekigambo omusawo ntigambo yaine eddagala eryaki ery'omunsawo kaakati bwe yabanga oluusi ng'agenda okufa n'aga nti ensawo ye yagirekera gundi ery'obujjanjabi naye kubanga ng'ateekawo n'okukola emikolo oba okumuwandako eddusu kyoti gundi yamuwandako eddusu nga bigenda bibeera bwe bityo ate nga bw'ona olaba nga ne bateekawo n'ebintu emizizozizo oba ke bayita akasagoso te neddagala ly'ekiganda ly'ekinnansi teriwonya kwa nkuba n'okuwa omusulo naye kiba kituufu eddagala okulinoga ku makya n'enkuba ng'etonye libaamu amazzi mangi nga gali tegavuddeemu ate ekyokubiri bw'ojja kwenkuba n'okuwa omusulo oyinza okulaba gye nagenze n'ogoba bakikozesanga butagala kubuulira bannaabwe nakyo nga mwekiri bwe bumu ku bulombolombo nennono obw'eddagala mwalinga bakodo andi bwekiri nakaakati abantu bayuza obukodo tebaagala kubuulira bannaabwe ebintu baagala kubyesigaliza byokka byokka ekitali kituufu tekirimu akabi ekyo kirimu akabi oli lwafa ebintu lwe bikoma agenda n'ebibye kyova olaba kyakabi nyo kano nosobola tuli ku bintu ebikulu ebitukwatako kyova olaba nti kakati ekireese n'omutabana newankubadde ebyobufuzi ye muntu okuganiza enjanga kukikola nzekka oba muli mukinyumumu gw'okuba engalabi nogaa nti okutuuka ttiimu eno olweribaawo nze ndi kubanga engalabi nzekka otyo ekyo nno byakabi kyova olaba bannaffe abazungu baatusinga omusajja yakola emmotoka fooda yafa dda naye erinnya ne lisigalawo ogenda nti ebikajjo byani bya meta osanga nga meta yafa dda naye erinnya nga likoze eki lisigaddewo kaakati genda wa mukwano mukwano ayinzika natamanyi nakkolerwa sabuuni yeriri kaakati naye nti ono sabuuni wa mukwano kaakati bwe tutaabe na mutima gule kalinnya mabega olukululu nti gundi yayita wano tujja kufiirwa ebintu bingi nkakasa nti abali ku Bukedde TV ekyo nakyo bakitegedde kubanga kintu kikulu nnyo ekyokulaka omukululo otyo miganyulo ki egiri mu kukozesa eddagala ly'ekinnansi omugaso guli bwe guti ekintu katonda kye yatondera mu ggwanga lyo kyekyo senga ogenda emmanga eno embaala ne bagamba nti emmere enkulu yekiki kalo era bw'oba tokafumbye tobawaayo bw'otuuka wano mu buganda emmere enkulu ki tooke otuuka walangabo kasooli na buwunga ekintu katonda kye yakutondera mu ggwanga lyo oba luyimba nga lwa ggwanga lyo oba olulimi nga lya ggwanga kyo kikutuukira ddala ne mu busomyo senga omuntu avuma munne mu luzungu n'amugamba nti foolish stupid oyinza okugamba nti anvumye naye bwakuvuma mu luganda tikasajja gwe oli kanyangalikwa olimu akazoole kwegamba buli kyayogera muli akajabangu kalaba akawudawuda muli kikuluma nnyo okusinga kubanga oba okitegedde mwenna bwenna kikuyingira kale neddagala ne mu nsi zonna zonna ziri ez'ebulaaya eddagala lyoyita ezzungu nalyo lyasooka kubeera ganda mu ngeri yaabwe oluvannyuma ne bagenda nga balifuulafuula ne balituusa mu mpeke ne batuusa mu nankali mu ŋŋano bwe bityo naye eddagala lino eryaffe ery'ekiganda nga liringa bwe liri nga katonda bwe yalitonda livumula 100% buli katonda kyatonda kiba 100% bw'agamba nti akalo yeneebeera emmere ne bw'okaliira emyezi ebiri nga toliddeeyo mmere endala tofa 100% kaba bulamu ne busobola okukuumira awo ate eddagala ly'ekinnansi obulungi bwalyo likuvumula obulwadde bw'omanyi ne bw'otomanyi bw'ogende wa bulaza natooli tinjagala kunzijanjaba ekifuba dyagala kunzita
nengenda ku muti oba muvule ne oba muolola nente maye dakala nenkujanjaba ate kubera ke omulale yatemyeko ngate yagenda kujanjaba bulwadde bulala abantu nga munana nga batemye ku muti gumu nga bajanjaba ndwadde zanja aha kakati nze bwe nkujanjaba eno jumbulide ne ziri mba mazo kuzizingiza preventive ekitali ku ya bazungu ate eddagala lya bazungu lino eddagala ery'ekinnansi lyakwata najjamu akantu aka kamu biri ebirala byonna ne babisuula kale no ky'oba olaba olwaleero ng'abantu bangi bagambye nti bannange eddagala lino tudde ku nnankani yaffe obyobuzaalirwana bwaffe bulijjo bagamba nti ebirungi bigwa byokya naffe olwaleero mu pulogulamu ekitiibwa kya Buganda bwette we tutambudde nga tubadde kiteredde mu ssaza lya Ssaabasajja Kabaka erye Kkooki nga tubadde ne Brother Father Anatoly ng'atuyitira mu lugendo eddagala ly'ekinnansi engeri gye litambuddemu n'okutuuka olunaku olwaleero ebisinga obungi obyewuliriddeko naye nkusuubiza nti olubufunda bw'obudde we tukomye olwaleero tujja okutandikira ssabbiiti ejja kinyusatati gemanya badde okutuusako pulogulamu eno kantwale omukisa guno okutumira abantu b'ensangi Chengera Kawempe na mwena abawayo obudde okulaba nti mula programu ekitiibwa kya Buganda ne programu zonna ezibeera ku Bukedde TV nensaba Omukama Katonda yabeera abasasula mbagaliza mirembe buli omujaali abeere bulungi Ssaabasajja Kabaka wangala